Mikwano mbalamusiza mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Njagala kubeebaza mwenna amannya n'eddoboozi lwere David. Katwaniza omusumba bone musoke. Mikwano mbalamusiza nnyo era mu linnya lya Yesu Kristo. Kubikkuliro sula ey'okutaano bwe tutagenda kulwa. Weewa. Twalabye oba twalaba ku lw'omukaaga ng'ebiramu nabyo tebisobola newankubadde bijjudde amaaso kungulu ne munda. Era nga nakugamba nti ekitabo kyali tekigula maanyi, kyali tekigula myaka, kyali tekigula bugagga, naye kyali kigula kapito gye twagala tutakuleta kuleko. Era bikanga enzibu nga kigula bwetowaze. Muggulu tebasobola kwetowaza, nabo balina levu kwe bakoma okwetowaza. Naye kino siirwa omusanvu, ekitabo ekyalina obubonero omusanvu kyayitirira nnyo okusinziira ku byekyali kibanja. Awo bamalayika bwe babiviiramu, ebiramu ebina bwe byabiviiramu, bakerubi bwe babiviiramu, basiraafi basinza nnyo ne babivaamu, abakadde 24 engule basobola ozisa kwansi ku ttaka ne bakuvuunama. Naye kino kyali kinene nnyo. Ne babivaamu. Ekyo nno mu lunyiriri olw'okutaano kyatemya omukadde omulanga. Weewaawo. Omu ku bakadde n'agamba nti tokaaba. Lwaki? Laba empologoma ow'omukika kya Yuda, ekikolo kya Dawudi yagwangula era agwanira okwanjuluza ekitabo n'okubombera obubonero bwakyo omusanvu. Ekika bya Yokaana ki twamalize tugamba nti muggulu eribaayo amaziga ye bw'oliraba maama wo nga tatuuse. Mu bulamu obweyagaza singa olituuka muggulu ate n'osanga nga eri abatatuuse, abasumba bangi abatajja kutuuka, kyekyateesaayo obuweereza buno obwa great warning okulabula okunene. Kubanga olunyiri lugamba nti bangi abalijja ku lunaku olwo nga baga tetwagoba dayimooni nnyingi mu linnya lyo, tetwalagulanga mu linnya lyo, mbukwolwo lwali baatulira. Mukama atugonnomulako pulogulaamu eno the great warning ku mukutu guno gugudde lwa nsonga nti tayagala kikugweko ku luli, kingweko ku luli nti muve wendi mwabikola ebyo byonna naye nga mubikola na bujeemu, kati kwe kuleeta okulabula. Tweteeketeeke kubanga Yesu anaatera okudda. Mukwano gwange, tugende mbafilipi. Bafilipi, essuula ya kubiri. Olunyiriri lwa munaana. Bafilipi, essuula ey'okubiri, olunyiriri olw'omunaana. Olunyiriri olw'omunaana. Era bwe yalabika mu mutindo ogw'obuntu. Era bwe yalabikira kati nze wano wagambye mu mutindo ogw'obuntu gendako mpola kati luddemu naye nga ku pesa entonotono kubanga betugamba omanyi badduka nnyo anti pulogulaamu eddakiika ntonotono badduka nnyo twagala tudduke mpola mpola kandukusomere. Era bwe yalabikira mu mutindo ogw'obuntu ne yeetowaza nga muwulize okutuuka okufa ate okufa okwo ku musaalaba. Twandyogedde ebigambo ebyo nnyo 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 kubanga twatuuse ku Kristo ng'ekyama naye ku mulundi guno tumwogera ng'obwetowaze. Tetunnaba kumwogerako ng'empologoma kubanga ekyawandiikwa kigambye nti tokaaba nti waliwo ow'omukika kya Dawudi oyo empologoma. Kristo yava ku levo ya waggulu ya butonzi yava ku levo nga benkanankana ne Katonda. Naye mbu tujja kusoma ennyiriri mbu teyeerowooza ebyo byonna ebitiibwa yabyeggyako. Nagamba kankugambe okwetowaza kyeki kwe kuba wansi w'ekyo ky'oli ng'osobola okukuba naye n'otokuba, osobola okuyomba naye n'otoyomba, kegamba osobola okwekalakaasa n'oteekalakaasa. Kyengamba osobola okwokya ebipiira naye n'otobyokya. Okwetowaza kyekikwe kuba wansi w'ekyo ky'oli. Aga ate amaanyi mazibu nnyo. Nabayimbirayo oluyimba wano olulala nga luga nti haleluya Yesu yawangula sitaani. Niye ate nga Yesu gwe base ate mbu yawangudde sitaani. Obwetowaze bwe tunaatuuka ku otha waabwo Kristo ekyamuwanguza ensi eno nga ba Samusoni ebalemye okuzaalibwa kwa Samusoni nakwo kwali kwa njawulo. Malayika yeyajja n'agamba omukyala Manowa nti ogenda kuzaala omwana agenda okulokola Isirayiri ogijja mu mikono gy'Abafirisuuti. Yamaliriza bubi nga n'amaaso talina. Musa eyalina amaanyi agatalina alina ng'asimbamu omuggo mu mugga omugga omugga liiva
Ndoza asimba mu Nile. Kubanga Misiri eriyo mugagu mu kikira. Kira yenna n'amyuka n'amazzi agali mu lutimpa n'agali mu mpompogoma w'emiti. Nagonna ne gafuuka omusaayi. Bwe gaba amafuta bw'aba anointing bw'eba presence. Omukulu yalina presence ng'ekwata ensi yonna. Niye amaliriza mu nsi ensi buze tatuuse. Lwaki yalemako olunaku lumu okwetowaza. Nasomako olunyiri nga lugamba mbu ye yali omusajja asinga obukakkamu mu nsi yonna. Mu nsi yonna asinga obukakkamu niye yakikola ku patre. Tebugwa mbwetowaza obukakkamu. Byonna byonna. Bwe bwekyonyonyonyo. Niye waliwo okubukolako ekitundu. Ekitundu. Noga ndi nze neetowazaako nze bw'olaba. Nze naye omusajja yanjooga nnyo. Siganyi kale neetowaza. Naye nakoowa. Tebabukoowa. Agambye olunyi lwa munaana. Era bwe yalabikira ku mutindo gw'obuntu. Ani alabikira ku mutindo gw'obuntu? Kulisito. Kubanga jjukira bino tubyogera wansi w'omutwe gwe ogwe ekyama. Ekyama Kulisito. Kulisito yalabikira eri batugambye nti tokaaba nti lwaki zikaaba. Waliwo empologoma ya Yuda. Kati yalabikirako ku mutindo gw'empologoma. Nakyo bwetowaze. Omutonzi ate n'abeera empologoma. Ate n'alabikirako ku mutindo gw'endiga. Kakati wuno bamugenda n'alabikirako ku mutindo ogw'obuntu. Ha, watu nanyonyola awo. Ogw'obuntu. Okwetowaza kyeki? Kwe kuba wansi w'ekyo ky'oli. Omuntu. Omutindo gw'obuntu mu bintu eby'omwoyo gwa wansi nnyo. Kye ngamba omubiri. Ntegeeza omubiri. Sigamba mwoyo. Naye omubiri gw'omuntu. Yalabikirako mu mutindo gw'omubiri ogw'omuntu gwe bayita Yesu. Ani? Kulisito. Oba obiggyawo enjawulo. Kulisito yalabikirako ku mutindo ogw'obuntu mu mubiri gwe bayita Yesu. Yes. Kitegeeza Kulisito yayingiramu muyingire. Nga bwe bagambye nti ate yayingirako ne mu mpologoma. Oba okyali awo yayingirako ne mu njazi, yayingirako ne mu mazzi. Ebyo twabyogerayogerako okwo naye twagala mwogerako ku mutindo ogw'obwetowaze. Obwetowaze maanyi agawangula ab'amaanyi. Obwetowaze maanyi agawangula ne sitaani. Eyo engumi gye bayita bwetowaze, eyo sitaani yamukuba, bagiyita knockout. Yamukuba knockout n'agwa wansi. Bwe tunaatuuka mu maaso eyo gye nnanyumirwa, neetegese okunyumirwa, gwe neetegekera nange. Era bwe yalabikira ku mutindo gw'obuki? Ogw'obuntu. N'akola atya? Ne yeetowaza. Otyo? Nga muwulize. Obwetowaze tebwawukana na kugonda. Tebwawukana na kuwulira. Era eyo mu kuwulira gye bagamba nti muwulire ababafuga. Mugondere ababakulembera. Omusajja gwe mutwe gw'amaka. Abaana muwulire bazadde bammwe. Ekkanisa muwulire abasumba bammwe. Abasumba muwulire Kulisito. Olaba levozi. Buli muntu alina gw'agondera. Gw'ogamba nti nze nabyange byaggwayo. Ono ne yeetowaza mbu nga muwulize okutuuka okufa. Nandi kubuulidde ate kye bayita okufa. Weewaawo. Niye obudde sibulina. Weewaawo. Okufa ani afa? Katonda eyayambala omubiri ate mbu naye afa. Afa. Obwo bwetowaze bwa kika kirala. Ekyo kye kyalema bamalayika. Bali ab'amaanyi batuuka okuwulira nti eki eriyo n'okufa ekyo kigaanyi. Kiyiseewo yisaawo. Oli malayika oba yalangirira emyezi emeka? Ani asaanidde n'atunula bw'ati n'alowooza wali anaawanika omukono. Ani asaanidde n'azzaako sayidi eno. Nga bano ab'amaanyi abalinnya mu nnyanja ne ku lukalu baga owaayi tunula sayidi eri onoondabisa naawe. Naawe onoondabisa. Bwe yatunulanga eri ebiramu ebina. Ani asaanidde bene nga nti oli mutukuvu oli mutukuvu ne bizibiriza amaaso. Ozibiriza nno amaaso amangi ennyo agajjudde munda ne kungulu. Buuzaako eri mu bakadde. Gendako eri mu bakadde. Ani asaanidde. Yokka nabwe yalabanga eggulu teri n'omu essuubi libali muggwamu ne bakka ku nsi. Ekibuuzo ne kikka wansi ku nsi. Ani asaanidde oba naye ye wammwe baatuuka simanyi. Ani asaanidde. Bwe kyalema awo ne bakka emagombe si kulwanga eriyo. Lino erisajja Dawudi lye yakubala yaalini. Si kulwanga Goliyasi agandi nze nandikibikkudde. Si kulwanga ba revivalists abaaliwo ku mulembe ogwo bagamba nyaa nze nandikibikkudde. Eggulu ne ku nsi ne wansi w'ensi n'ebulayo n'omu. Yokaana agera okulaba ebyengeyenge ebimu nze n'atumbuka n'akaaba. Okaaba nga eddoboozi ly'omusajja. Musajja w'atuukira okaaba. Eddoboozi ly'omusajja abasajja bakaaba bubi. Ofundako n'abakazi.
umukazi asobola okukaaba n'awana obujulizi munange neŋŋamba nemugamba nange nywa ku kutuugi naga ndeero sijja kunywa nemugamba olwo akaaba naye nga bw'abawa obujulizi mwe musobola n'okuwandiika notice ng'omukyala akaaba naye omusajja akaabira muggulu eryamaziga ye kiki singa ebulayo ekyama kyebayita kristo nabagamba kambagambe nti kristo kyama ekyetaaga okubikkula mulevoozi bannaffe bamulemu akasisa bagamba nti lamu yalidi wana muyuladi wawai katonda tazaala eyo levo nga balinako endala naye ate waliwo levo endala bwonooba okyamuwakanira kuzaala n'afuuka empologoma onooba jagira ti nagaa nti gemazzi noba gamba nti mazzi nagaa nti ate ndirwazi onooba okyaliwaliwazi nti ate njuba ono kristo yayingira mu bitonde byonna pawulo amuwako obujulizi naga nti gwe mbuulira nti yalabikira mu bitonde byonna ebiri wansi w'enjuba yenjiri gyembuulira tuddeyo ku lwokutaano olwokutaano wano tujja kuddawo amasavu gakyaliwo mangi weewa soma bayibuli olwokutaano mubeerengamu okulowooza kuli mmwe obadde okeera biddutya mwe mubeerengamu n'okulowooza kulimwe mubeerengamu okulowooza kuli kulabula otyo okuba kulabula era okwali mu kristo yesu kati kino kyeyakola mu ggulu amala n'akisimba ate n'akituteekako ate ng'akitulekedde ng'etteeka nammwe mubeerengamu okulowooza kuli okuluwa okwali mu kristo yesu yakola atya kansoma ebayibuli oyo bwe yasooka okubeera mu kifaananyi kya katonda teyalowooza kintu ekyegombebwa okwenkanankana ne katonda omanyi miniso ezimu ekizilemeseza omanyi lwaki miniso eziganye ogenda nolabanga okubikkulako olina kusinga okwa kitaawo ogenda nolabanga akakati omusingako oko ku mafuta omanyi lwaki koola ayawulako ogubinja nga gubinene aguzza emisiri n'atuuka n'okugamba musa omukulembeze asula mu maaso ga katonda nti aa ebyo byogamba mbwe abantu si batukuvu nze kulwanga endaba nga batukuvu alina w'atuuse mbu naye kati awulira mukyomwoyo mukyomwoyo obutagondera bazadde ab'omwoyo gaba kika ky'amalala agakuwuliza nga wenkanankana naye wajja n'akwatuza obulokozi n'akuyigiriza okusaba n'akuyigiriza okusoma bayibo n'akuyigiriza okufumiriza byonna n'owulira kati owulira omusinga era omukwata n'ensobi omanye obuzibu bwamusumba abamuyita taata mwe mumususubya omanye ne katonda nange ayogera nange yaŋŋambye ekiro kyaleero ekyo sigenda kikola ddayo oko mwanyiraze gwe muganda wange amakanisa agatera okwabika kyekigaabyamu kubulawo kwetowaza musumba nabaakooko n'emikwano egimu emyaka nga etaano nga babuulizi baweereza naye nga babasumba naye katonda ali yabawa ekisa kya deliverance nabafuna obudde ne bayingira ennaku 40 musumba tazisobola zisiiba naye nga bo bayingira ennaku 40 kati nga bajja ne babuulira ne bakola deliverance abantu nebakaaba ne babaagala ne babaako feva era olinga bakubakubirao nga tebakyakubira abasumba ekiseera kyatuuka abavubuka bano ne bamanya be bakulembera ekkanisa era nga nabe bakola puroguraamu tebakyagibuulira musumba sumba yeekanga bataddeo puroguraamu yaabwe alaba bigoma alaba nsansa tulinawo celebration kati baagenda mu maaso feva neebeerawo naye wenjogeera olwaliro mu myaka etaano baddayo wansi bwetowaze manyanga malala kati olwaleero abaagaana okwetowaza ne babeere wansi w'omusumba waabwe ne babeera waggulu olwaleero tebakyaliwo kubanga twasoma olunyiriri mu kitabo kya Yakobo essuula ey'okuna olunyiri lwa mukaaga nga lugamba nti Katonda alwanagana n'abaamalala naye abawombeefe abakkakkamu abeetowaze abawa ekisa mbweera aneeyongerayongera ng'okusitula abeetowaza nga nandyagadde Katonda okunsitula nga nandyagadde bannange kana kino nange nkibagambe nti twafunye twetaagayo essaala twetaaga kutusabirako nga UCC ministry
United Christian Center azizo na jezidi. Tuafunye yo obuzibu. Mbaganda wafe mutusabideko. Obuzibu tuafunye kumusumba wafe Steven Senfuma. Tuweta agesa alaza mwe. Kitafoyo. Urutalu uruwa tugudemu. Uruwa deruwa kweto waza. Wewa. Afuba nyo mbuyeto waze. Ake wansi wafe. Fe. Ngaga mambo fe. Bakama abi. Era agamba mbu mwe muli babosi bange. Era akwaniza ku kituuti n'agani munzikirize bannange. Nyanirize mukama wange. Nyanirize bosi wange. Banoze mpaji zange. Kamwabone musoke. Kakati nga kyetaaga kutegeera. Amalala kyeki n'okwegulumiza kyeki. Kati nga tonnagenda wala nnyo. Kubikkula nnyiriri ne wankwaddo naye ttaano omusanvu. N'oga nti bassebo ne bannyabo nga sinnagenda wala nnyo. Kino kyendi olwaleero. I was nothing. Naye ono kano kwe nnina akatono nakadawunirodinga mu ono. Kati bwe yeetowaza naawe n'osalawo weetowaze kubanga okwetowaza kyeki kwe kuba wansi w'ekyo ky'oli. Kati naye nakka wansi mbu akke wansiwo. Naawe n'okka wansi obeere wansiwe. Kakati olutalo olutwatandise lwa kuyingira mu ttaka. Ojja mutusabire bannange tuyinza okubulira mu ttaka. Lutalo lwa kulwana kukka wansi. Kiri yali nomba Filipi obesula yakuna. Baibega nti buli muntu agulumize munne okusinga bwaneegulumizanga yekka. Naye bagenze okukubira emizira. Juzi wantu ali mu lukungaana olwa lwali lwa Muganda afa omugenzi Mori Serulo. Baamwaniza ku kituuti ne bakuba enduulu. Bwe yatuuka ku kituuti n'akaaba. Why do you want to spoil your brother? Why do you want to spoil your brother? I'm a mere brother like you. Why do you go alarm like that? Nakaba, nafene tukaba, lwachi, lwachi mumpanise bwe mutyo. Negwe baba kuwanika. Musirike, abaluganda, ono yatambula mawanga, ono yagira bwati, ono gwe mulaba, ono ne bakuteeka kebitibwa. Nawe no ulianga yes. Bakugumiza bulungi noli nyakano kalango nkulabula buno buweereza bwakulabula great warning ministry ekyo kyokka buli lwe bakuwanika waggulu nawe n'osigalayo nga weewanise mwana wange ekikuddako Katonda ng'afungiza lwaki afungiza mbu yaalwana n'abaamalala juzi waliwo omukazi eyazze gyali namuga nti omuyigirizwa omulungi namuga tewali mulungi omulungi ali omu ali ludda ye Katonda. So kanga ne Katonda afuba mbu okusitula ekigambo kye ye Kristo okusinga erinnya lye. Kati ate nga ne Kristo ne afuba nga bw'asobola okusitula Katonda. Weewa. Oyagala kwekuumira waggulu. Weetowaze. Olunaku lumu bambuuza ekibuuzo. Weewa. Kati ngaffe be wajja ku bizinensi nze nali muvubi ate gwe Luka nali musawo ate gwe Mata nze nali n'akatale ate gwe Nagaya. Kwe ga bonna abasajja ba big men be yalina balina bizinensi zaabwe ze yabaleesa. Bamubuuza kati kufenna wano ani mukuru kati bwe tutunula tuuka eri muggulu ani agenda okusinza munne ku kyepe n'ayita omwana omuto Kristo ekizampo yaffe yayita mwana muto n'amuga nti oyo omuntu yenna ayagala okulembera munne ate abeere wansi wa muto abeere ng'omwana oyo omuto ebaga nedda tukugambye ffe be walesa ebyennyanja nti kye ŋŋambye ekyo nange kye ntegeeza musumba badde oyogera olunyina lungwira Ngero abiri mwenda. Ngero. Olunyoro abiri mwesatu. Bwe naba sinatuuka yono oluso. Ngero abiri mwenda. Olunyoro abiri mwesatu. Amaala g'omuntu gali mutowaza. Wangi? Abiri mwenda. Abiri mwesatu. Amaala g'omuntu. Amaala g'omuntu. Gali mutowaza. Ge gali mutowaza. Naye? Naye omwoyo g'omwetowaze. Alifuna ekitiibwa. My God. Ate no badoyo gena nange lulu no nerujja. Abiri mu birinya. Ngero. Ngero. Ngakawo kya kutewo. Wewa. Abiri mu birinya. Wewa. Abiri mu birinya. Abiri mu bir. Obugagga. Obugagga. Nechiti. Nechitiwa. Nobulamu. Nobulamu. Yempera ya betowaze. Nokutyanga Katonda. Chokata abiri mu enda abiri kumawa. Abiri mu satwa gambaja. Amalala g'omuntu gali mutowaza. Ge gagenda omutowaza. Naye alina omwoyo omwetowaza. Naye n'omala obikkulirwa kino eky'obwetowaze. Alifuna ekitiibwa. Ekyo kitiibwa. Ekiwedde emirimu. Nga luwoomye nnyo.
Tudeyo mama Filipi. Tudeyo mama Filipi chokate kusanda kulomukaga. Tugenda kutandika nachi. Tugenda kutandika. Tuna kugurawo masimu, kuulize kudobozi, mameka abawuliza, topic kiki ya kutabula, tugenende kwegamba we bityo tukuulizeeko kubanga mbadde ndudakaganya nga sikuuliza. Aha. Wewa. Olwokutaano. Olwokutaano. Mwe. Muberenga mu okulowooza kuli okwali mu Kristo Yesu lwaki oyo bwe yasooka okubeera mu kifaananyi kya Katonda teyalowooza kintu ekyegombebwa okwenkanankana ne Katonda olw'omusanvu ndukusizeemu naye yajjako ekitiibwa bwe yatwala engeri y'omuddu irindako yajja yejja kwekitiibwa emabega eyo twayigambako lisaayi essula esooka olunyi lwakutaano mbwoyo kyekifaananyi kya Katonda atalabika era ye muberebere w'ebitonde byonna era ye mutonzi w'ebintu byonna naye bino ebyobutonzi abyeggyeeko buli kintu kyonna akyeggyeeko atutta engeri yaki ey'obuddu kyetaaga kulowooza ku muddu omuddu tetumumanyi nnyo wano ku levo yaffe emyaka gyaffe naye bw'osoma ebyafaayo n'ebiriwo omuddu tabuuza mukama we nti tulagawa omuddu ye musajja abeera awaka katugereze ku levo y'abaganda omusajja naggaga ng'anaagenda e Masaka tewaali mmotoka tewaali ggaali nga batambula butambuzi kati ng'omuddu ye yeetikka ki ekitereko omuli emmere n'ebirala byonna kati yabagena waliwo olugendo olugero ndwerabidde bwe lugamba nti weegira ng'omuddu mbu mukama wange nanaagenda ebuddu gamba tunaagenda ebuddu agenda yekka kubanga gwe kennyini gw'ogenda okwetikka ebintu weewaawo omuddu takolera musaala omuddu ekinene nnyo kyakolera mmere omuddu kati ono omutonzi Kristo bwe yayambala omubiri gwe bayita Yesu awo maaso tugenda kunnyonnyolawo Kristo wanjawulo ne Yesu Kristo kyama Kristo ye mutonzi n'ayambala omubiri gwe bayita Yesu kakati kyagamba n'alabikira ku mutindo gw'obuddu nga muweereza agenda kuweereza abalala ekiddako ki n'alabikira mu ngeri y'obuddu nabeera mu kifaananyi ky'abantu nabeera mu kifaananyi ky'abantu kanduddemolo kati ne bwosooka okkoma obudde buganye weewa tukole bwe tuti olw'obwetowaze eddwaliro ekkulu ennyo eddene lye yazaalibwamu kiraalo ani omutonzi Kristo omulamba ebyokuzaala tunabibuuza abasawo ne tugenda mu prosesi y'okuzaala obazaala batya omwana akola atya edda batugambanga nti simanyi akola bamuguze muguzi mu ddwaliro naye omutonzi eyatonda ebintu byonna okusinza ku bayibuli bebulani esuula esooka olunyi olusooka azaalibwanga muntu mu'minu omukkiriza tetukomye ku ekyo kyokka bwe yasalawo buno obugaali buno obw'ebbeeyi obw'abagaga oba omanyikaga bakayita batyako ye bamuteeka mu mmanvu emmanvu kyeki kaba kati ke baabajja ente ensolo mwe zinywera otuzzi ye mwe bamuteeka ani Kristo bwe yasalawo okukola emirimu yakola bubazzi ani Kristo bwe yasalawo okufa yafa nfaaki yakumusaalaba omusaalaba gufiirwako bakozi ba byonoono kiringa omuntu okukubikira n'akugamba mwana wange mutabani wange yafudde bamuse nga kitalo bannange kiki baga nti yafudde ki nti bipiira bamwokeza bipiira osala ku puleesa bamwokeza bipiira nti ye kubanga bakozi ba byono bebaokya ebipiira bamwambaza ekipiira ne bamwokya omanya nti mukozi wa byambyone kati omusaalaba tegufiirwakomu eyo levo mbi nnyo ye mabega ya wansi kati buli kintu buli levo kwe yatuuka nga yanoonyako ekiri wansi ekyo kyakulwanyisa namuzisa mu biseera bye tunaddako tujja kikubannyonnyola tujja kyogera tugenda gazi yaawo tuyinza n'okuddaawo ennyini tusigadde tubaagala nnyo mukama waffe tuva Naluvule United Christian Center mukama abaweere eddala omukisa.